abakulembeze mu district ye Kalungu baagala government yeteekewo omutemwa gw'ensimbi ogw'enjawulo gugende mu masomero ga government mu kitundu kino okuyambako okwongera ku bizimbe n'ebikozesebwa ebirala mu masomero gano olw'omuwendo gw'abayizi ogweyongedde obunene. Mugunga Sulaiman Madada nyini ntebe w'akakiiko ka district ye Kalungu ak'ebyenjigiriza ategeezezza nti amasomero naddala ga government ge balambudde okuva okusoma lw'okwaddamu basanze nga mu bibiina byago naddala ebya wansi omujjuzo gw'abayizi munene ddala naddala mu ggombolola ye Bukulula. Amasomero gaffe aga public schools oba government geetaaga resources ate ez'obwangu nti ennamba y'abaana ezze neeyitirira ne banga ebyetaago bye bayina byeyongeddeko. Entebe tezikyabamala, classrooms kati beetaaga bizimbe olw'okuba nti abaana beeyongedde obungi. Abasomesa b'owansi beetaaga okwongerwako kubanga ennamba ey'amaanyi ezze wansi olw'abali abaamisinganga nga tebasoma kati bazze omulundi gumu ba myaka esatu. Abasomesa okwongera ku namba n'ebikozesebwa ebirala. Kyokka yadde nga guli bwe gutyo yennyini ntebe w'eggombolola ye Lwabenge David Segawa ategeezezza nti abayizi mu Lwabenge abaakadda ku ssomero bakyali batono era obuzibu n'abuteeka ku masomero naddala aga gavumenti agasusse okupaaluusa ebisale ekitiisiza abazadde okuzza abaana ku masomero. Aina masomero ga gavumenti genyigiddemu okukola enkiiko ezongeza ssente ate gavumenti ziyayimiriza kati nazo tugenda kufaafaagana nabo. Buli muntu ayongeza ssente ku ssomero lya gavumenti tugenda kufaafaagana nabo kubanga tebagoba abaana ku masomero okuddayo obulungi ate nga naga private galega sente. So aba tugenda kubanagana aba government tulabenga nabo tebalega bisale simanya building fee kabuyonjo yagudde zino zaakwera kasaba nasala ku ebyo n'abazadde kibatugambe kibagana kutwala y'abaana kwongera kuduumula nsimbi nga tebabadde mu kaseera akazibu naye nga abaddayo baddayo n'abatanadda Saba minister wa Uganda Robina Nabbanja Musafiri afalaside bannamubende benyigire mu nteekateeka ya government ya parish development model nti basobole okwejja mu bwavu. Robina Nabbanja Musafiri bino abyogeredde kitonzi mu kitundu eky'e Kasambya mu district ye Mubende n'agamba nti enteekateeka ya parish development model egenda kuyamba nnyo abantu okwongera okwekulaakulanya. Omubaka omukyalo wa district ye Mubende mu setteesezo wa Uganda opugulani yanakazibwa asabye Ssaabaminisita Robina Nabbanja Musafiri akole ku ky'okufuula Kasambya district eyeetengeredde nga pulezidenti we yasuubiza. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu ssaza Kyaggwe enkya ya leero batandika okugaba omusaayi mu nteekateeka egenda okukulungula ssabbiiti ennamba. Olwaleero okugaba omusaayi kuli mu ggombolola okuli Mutuba gumu Kawuga n'endala n'ekigendererwa eky'okuteekesa mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka eky'okugaba omusaayi okutaasa obulamu bw'abantu abafa olw'ebbula lyagwo mu Uganda. Olwaleero ebifo ebyenjawulo ebigenda okugabirwamu omusaayi kuliko Church of Uganda Hospital, Mbalala Trading Center, Namahojolo Trading Center, Industrial Area Center, Namiryango Road, Mount Centenary School Mukono, Nasuti Secondary School, Mukono High School, Paka ya Taxi ya Mukono, Uganda Christian University, Ebukerere Kigunga n'ebifo ebirala. Omwami wa Kabaka atwala ggombolola ya Mutuba na Kawuga, Matovu Vincent Bintu Bizibu agambye nti balina essuubi nti essaza Kyaggwe lya kunywa akendo masaza gonna mu kunoonya omusaayi. Twetegese bulungi nnyo olunaku olwaleero okulaba ntandika okugaba omusaayi mu bungi ddala. Abantu ba Ssaabasajja mwenna gye muli mu masomero, wonna we muli mu butale, tutandike okulaba nti tugaba omusaayi mu bungi kubanga abantu ba Ssaabasajja
banji badde bagendezira kumwa olw'okuba nti omusaayi oguli malwaliro tegumala naye Ssaabasajja babanga omulimu guno agwomyemu omutwe n'asiima abantu be bagaba omusaayi bataase obulamu bw'abantu be kibaa kintu kikulu nnyo ng'ate tukimanyi bulungi nnyo nti ekintu Ssaabasajja baalagira kiseera kyagaba musaayi kiseera kyakola kintu kyonna fenna fenna mu Buganda tuba situkiramu ne tuwuliriza Kabaka kyagamba. Enteekateeka eno ewomeddwamu omutwe ekitongole ekya Kabaka Foundation nga kiwagirwa laadiyo ya Kabaka Kyabasa Mujugumiza Ggwanga, ekitongole ky'ebyobulamu mu Bwakabaka bwa Buganda, BBS Telefina, Uganda Red Cross Society, saako Uganda Transfusion Services. Abagoba ba boda boda mu Uganda bazeeka akamwenyu mwenyu ku matama oluvannyuma lw'omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa okujjawo kafyu ku boda boda gwe bamazeemu emyaka egisukka mu ebiri. Mwami Yoweri Kaguta Museveni yasinzidde ku mikolo egya Tarayista ku kisaawe kya Maruku mu kibuga Mbale olunaku olweggulo n'agamba nti aba boda boda okutandika n'olwaleero ku ssaawa 12 ez'olweggulo baddembe okuddamu okukola emirimu gyabwe ebiseera eby'ekiro nga bwe baali ng'edda. Abamu ku bagoba ba boda boda abogeddeko ne radio ya Kabaka Kyabasa Ensajja bategeezezza nti babadde ku koligoli yennyini nga babadde banyigirizibwa nnyo ab'ebyokwerinda era bangi pikipiki zaabwe zaaboyebwa nga zikyalina ku bitebe bya poliisi eby'enjawulo olw'okumenya amateeka ga kafyu. Abagoba ba boda boda mu Kampala bagamba nti kaakano bafunye ku buweerero. Wabula omukulembeze w'abagoba ba boda boda mu disitulikiti y'e Kampala, Frank Maweje, alabudde banne bwe bakola omulimu guno nti babeere beegendereza nga bavuga ekiro nti kubanga batemu nabo tebatudde beetala. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, Senegal esitukidde mu kikopo ky'omupiira ekiwakanirwa ensi za Afrika, ekya African Cup of Nations bw'ekubye Misiri goolo 4-2 eza penalty oluvannyuma lw'okulemagana mu ddakiika ezesalira nga mpawaate ebye munne. Guno gwe mulundi ogusookedde ddala mu byafaayo Senegal okuwangula empaka zino nga yakubwa ku mirundi emirala ebiri gye yatuuka ku luzannyo lw'akamalirizo mu 2022 ne mu 2019. Obuwanguzi buno buzizza engulu omuzannyi wa Liverpool the Reds ebungereza Sadio Mane kubanga ono ow'emyaka 29 ate yateebye penalty emaze gobe mu kibya oluvannyuma lw'okulemererwa okuteeba penalty mu ddakiika y'omusanvu ng'omuzannyo guno gwakatandika. Okutwalira awamu Senegal omupiira guno ogwefuze n'ebitundu 5-7 ku buli 10 nga n'emirira egy'ensonga ekubye 8 ate yo Misiri naye kubayo egy'ensonga 3 kyokka nga yo Misiri efunye amakoona 4 yo Senegal n'efunayo amakoona 3. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Meya w'ekibuga kya Canada ekikulu Ottawa Jim Watson yalangiridde mu butongole ebiseera eby'akabenje okwetooloola ekibuga ekyo oluvannyuma lw'abantu okulemera ku nguudo nga beekalakaasa bawakanya obukwakkulizo obukakali obw'okwerinda ekirwadde lumiima mawuggwe. Okwekalakaasa kuno okufuuseemu obwegugungo okumaze ssabbiiti nnamba n'omusobyo nga kwatandika n'abagoba ba mmotoka ezisaabaza ebyamaguzi abavuga engendo empanvu okugaana akakwakkulizo ak'okubakaka okugemebwa lumiima mawuggwe awatali kwekkiririza. Kaakano Mayor Jim Watson yagamba nti embeera esusse obw'omulamuzi ng'abeekalakaasi bangi okusinga abo poliisi beesobola okwanganga ng'emirimu gyonna gisannyaladde bazibye enguudo nga bazisimbamu emmotoka neweema ng'embeera kati tekyasoboka kwe kusalawo okulangirira ebiseera eby'akabenje ku kibuga kino. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Farmer gaagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Amerika y'ensi ekyakira endala zonna mu ssengendo sensi obugagga nga mu kuteebereza ezitowa ddoola biliyoni 1.16 ku minzaani eya GDP. China yakubiri ezitowa ddoola biliyoni 1.13, Buhindi yakusatu ezitowa ddoola biliyoni 1.49, songa Japani yakuna ezitowa ddoola biliyoni 1.47 ku minzaani eya GDP. Mujirimani yakutaano ezitowa ddoola obuwumbi 1.32, Russia ya mukaga, Brazil ya 7, Bungereza ya 8, Bufaransa ya 9 mu kunoonyereza kuno okuwanuddwa ku mukutu ogwaneki bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu Kyabasa.